bawandiikira ab'ekitongole kya UNRA nga n'olumu baasalawo okwekolera emyala ne babalaaliko okubasiba. Twagiyita etereza emyala ne tugenda kilomita tutwakita babugole emyala yaleetayo abantu 6 bokka ne bagola ennaku 2 ne basimaasimaku ku butakataka ne bagenda. Kati amazzi gonna gajja buzzi mu bantu gasudde amayumba g'abantu abantu Abakoseddwa abantu bali ku macupa ejjewo obugomo obwo bwateekebwawo obutini amazzi gava eri waggulu gatuuka mu bugomondo begazirikira. Kati amazzi oluva eri waggulu olusozi balusenda amazzi gayitako buyisi ne gajja wansi. Kati wano omwana omutono we galikoledde koona gabuukawo bubuusi. Abatuuze tebakomye kufiirwa bya mayumba byokka wabula n'enkoko zaabwe tezirutonze nga Mukoka ayanjadde mu biyumba byazo. Ebitooke byonna Mukoka yabitutte wansawo sigwe gusoose buli lwetonya ffe tubeera mu kubona kusena mazzi buli lwetonya tuba tumukusena mazzi. Abdu Muwonge yakusakidde eggulire lino ku Lwamukete TV. Kale abazirakisa mudduukire bannaffe abo ab'e Bulaga basobole nabaate okudda mu bulamu obweyagaza. Mu malala yali akulira abakozi ba gavumenti era omuwandiisi wa kabinenti Dr. John Mitala aziikiddwa wakati mu kumutendereza olw'ebyo byakoledde eggwanga. Mitala aziikiddwa ku kyalo Kiwoomi Bukulula mu disitulikiti ey'e Kalungu. Ebikumi n'ebikumi by'abantu beetebe mu kuziika yali omuwandiisi wa kabinenti Dr. John Mitala era nga yabadde omuwabuzi wa pulezidenti akakiiko agaba emirimu mu ofiisi ya pulezidenti. Omukolo gw'okuziika gubadde ku kyalo Kiwoomya mu ggombolola y'e Bukulula mu disitulikiti y'e Kalungu nga gwetabiddwako ebikongo okuva mu gavumenti ya wakati ne bannaddiini. Emikolo gitandise na kusinza okulembeddwa mu Reverend Moses Nyumba okuva mu Labizi wa West Buganda asabye abakungu bazibulijjo okweteekera okufa nga bakola ebirungi ku nsi tebasobozesa okugenda mu ggulu. Ntambula mu lugendo luno nga nnongoosa nga nneegere Katonda mbeere. If I get an official funeral here, one day I'll get an official welcome in heaven. Omukungubazi omukulu ademye ensaba ensonga za pulezidenti Mire Babirye Babalanda nga yakiikirira Pulezidenti Museveni. Omubaka wa pulezidenti atenderezza omugenzi okubeera omwesimbu ebbanga lyamaze ng'akolera gavumenti wakati mu kusomoozebwa kyokka n'atanyigirirwa mu bikolwa eby'obulyakuzi. All the civil servants in Uganda should emulate Dr. Mitala by carrying forward Dr. Mitala's virtues of integrity. Mu ngeri emwasimya omugenzi olw'obuvumu bwe yayolesa mu lutalo olwaleeta gavumenti y'NRM mu buyinza. Dr. John Mitala was one of the few intellectuals who chose to support the struggle to liberate Uganda at the time when many intellectuals were shunning such moves. Wano gy'omugenzi abakulembeddwa omuwandiisi w'enkalakalira mu ofiisi ya pulezidenti Haji Yunus Kakande, Deborah Katuramu n'abalala batenderezza omugenzi olw'omutima ogw'okwagaliza banne wabadde alina era nga afaayo nnyo okulaba nga bafuna ekyo bateekeddwa okufuna. Okwagaliza ofiisa baatwala nze mukyala wange abadde mu tulwa yanjawulo. He was an officer of high integrity. I've not seen a person in the public service who had integrity like Dr. John Mitala. Fenga bannakalungu mulaba omuntu gwe tuviiriddwako zaabu naye Mukama ye yamutuwa era yamutuggyeko. Tumwenyumirizaamu nti abadde kyakulabirako kubanga abadde si muli wanguzi. Baganda b'omugenzi basabye bannamwandu ne Bamulekwa okuva mu ntalo ezitabayamba wabula bakwatirwamu okulaba watwala omukulu gw'omugenzi maaso. Tubadde bulungi nga tujjanjaba omulwadde waffe mu ddwaliro tutambudde bulungi tetubadde na ntalo. Nsaba Mukama mwenanga bwe mubadde tubeere nga tetulina ntalo. Twetaaga ebikulu ebyo tugyeyambise tufune ensi eno amakula. Namwandu n'abaana bategeeza nga kitaabwe babadde omuzadde atazikawo nti kubanga abadde akola buli kisoboka okulaba nga basoma n'okwolabirira mu bintu ebirala. I truly thank the office of the President for all the help they afforded to us during this illness. He who has loved us. God is our shield and defender, and He is with us through this difficult time.
He will always be with us, no matter what. Mitala yatandika okukolera gavumenti eno mu mwaka gwa 1973 era nga yaweereza bifo ebyenjawulo era nga yazaalibwa 18 omwezi ogw'omunaana mwaka gwa 1948 ng'afiidde ku myaka 74. Abadde atawaanyizibwa mu kussa era ng'obuzibu buno bwatandika mu mwezi ogw'omunaana omwaka guno era ng'atwaliddwa malwaliro ag'enjawulo okutuusa lwe yavudde mu bulamu bw'ensi. Ku ssaawa 11 ez'akawungeezi agaalamiziddwa mu nnyumba ye ey'olubeerera bamukubidde emizinga 13 ng'akabonero akalaga okusiima emirimu gy'akoledde eggwanga. Fiona Nanyomo yakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV. Omwoyo gw'omugenzi omukama agw'omuze mirembe. Ate waliwo Bamulekwa balaajana oluvannyuma lwa nnyaabwe omuto okutunda amaka bakadde baabwe ge baabalekera. Amaka gano bagakoonye eggulo ku Boxing Day so nga n'ensonga nti ziri mu kkooti tezinnaggwa nga tebeewuunya gye bajje ekiragiro okugakoona. Ebintu byonna byayonooneddwa okuli n'emmotoka. Family y'abagenzi Ingenia John ne Ruth olw'eki basatira olulala abantu ate negulira abazakongezi kona ku lugulo ne bakoona ennyumba y'abazadde baabwe nesigala ku ttaka saako n'okunda emmotoka yabadde mu galaje. Bamulekwa nga akulemeddwamu atiimu Evelyn Magumu ne Ssenga bwe Cecilia Chwanuka bagamba nekikolebwa kyakubye wala. We got here at about 7. This is how I found the house. It had been knocked down, and my brother, who was around when the people came, had been beaten up. Balumirizza mama waabwe omuto Stella ab'okubayita ku litalaba n'atunda watali kubeebuuzaako. Nsonga eno okugenda kutandika ng'abba olw'omukisa mubi ye n'akola ki n'afa kati n'aleka mukyala n'abaana. Kati mukyala bwe yagenda okulaba abaana be baali tebannaba kumaliriza okusoma n'agenda ebyuka okugenda kukola. Kati mu nnyumba n'alekayo omuto we mu galanda ya mama waabwe abeere n'abaana kubanga ye yali nga takyasoma okukuuma abaana wano mu nnyumba wano. Awo ekizibu we kyatandikira. And of course, being at home, she had access to all the documents and everything. So she forged my mom's signatures, land transfer, and that is how she sold the property. Bagamba nti nnyaabwe aba bamwesiga nnyo kuba gwe babalekera okulabirira n'ebeewuunya okulaba ng'ensonga zibadde kyali mu kkooti nga tebaddawana nsala yaayo ate ennyumba neekunibwa otali kiragiro kya kkooti. We need the intervention of government because it is very clear that these people are not following the law. What they are doing is illegal. Kugenda kufuluma ng'atandise okugamba abaana bano nti bafunye ennyumba eri gye bagenda okubeera. Abaana ne baga nti kyaze kitya nti bwetyo wekiriko okuzuula nti ye ennyumba yakola ki yagitunda ye ssente ate ye tebamuwa na kaasi bamuwa property yaabwe. Kigayibwa nti abakoze ekikolwa kino bajjidde mu kibinja era mbaabuse kikumira okuyingira okusiira ku Bamulekwa bazadde omukanga we bakoledde kyokka bazadde baabo olwafinkana ezitandika ne balaje ne bekikwata okubayamba bafuna obwenkanya. This place has been our family home. My parents built it in the 1980s, and this is where we have grown up. This is where we have lived our entire lives. This is where we have had all our function. This is home for us. Ssentebwa zonna gitaddamulira avumidde effujji lyakoleddwa ku kyalo awatali kumweyanjulira. Bino ebintu ebiri mu kibuga muno abantu betwaba okuba nti bagezigezi kyewo kyema nti bajja nayo. Akasisa nti amaka gano amanyi nga Bamulekwa bayingira olw'eki. Kyemmanyi nannyini nnyumba nannyini maka gano yafa banga giseewo kati nalekawo abaana babeerawo ne maama waabwe ate maama waabwe n'afa okwongera okubimanya abagoba letter of administration. Poliisi okuva ku kiralo n'akakiiko ka State House anti-corruption nti basitukiddemu bekenenya ekyakoleddwa. Ingenia Rich yafa mu lukulira kina mukaga ate nnyaabwe n'afa mu mwezi ogwokutaano omwaka guno. Abagwe balumiriza ku lukomo lw'essimu agamba n'ensonga ziri mu kkooti nga talina kyazoogerako. Nga lwaki ekintu ekiri mu kkooti. Court cases are not supposed to be like diverged. It's a long issue. You should have come 15 years ago.
maybe we would have had something to discuss. Amyeko mugisa police mu Kampala n'Emiryano Luko Besigire ayogedde bati ku nsonga eno. Tewali gwe twasanze ku ssiini so ekiriwo kyakukakasiza ddala baani abali emabega wa kino be bano bagulubana nabo mu mbuga z'amateeka oba nedda naye nga tewali yakwatiddwa naye ng'okunoonyereza kukutandise. Ronald Kasasa yakusakidde Gullen ku Abukedde TV. Kale Nebukedde w'olwokusatu yatuuse dda katale ku nnusu lukumi nga bulijjo ayina amawulire mangi ge weetaaga wekwefunira kopi oyongere okugasomako. Nagagga awakanya Putin ku lutalo bamusindise mu ddiisa lya Kalina awezezza abagagga aba Russia 23 abaakafa. Namwandu wa Kirundo wa Valentine pikipiki emusse Masaka ate yo police eyiga emitwalo 2 kamera bizikutte. Stade material P2 wakamwali ate nga mu byemizannyo Golola amezze fungu n'awera okuzira abakubi ba wano n'amalala mangi nnyo katumulemu tudde n'Agataliikonfuufu. Linda ne bino mu Agataliikonfuufu. Get empowered to do more for yourself with Post Bank Smart ATMs and take advantage of our up to 60 smart ATMs for instant cash deposits, cardless withdrawals and quick card issuance at our branches. Post Bank, empowering you. Mama alajja n'olwammanerenda yawola bba ssente kati atwala poloti yaabwe. MTN Momo esaze emiwendo nga tukyali mu biseera eby'eggandaalo tukwagaliza bulijjo okulaba ekyenkya ate okinyumirwe munnange nno kikwise bulungi mu ggandaalo bingi bye tuteekateeka ebyo ebikubeezaawo ng'oli musanyufu ate ng'oli mumanyi mu bye tulina enkyalero kakaawa omuwala agenda okwanjula asobeddwa kitaawe yabaleka mu muzigo ku myaka 10 maama ne bakojja be bazze batoba nabo bana yatikkiddwa ne bamuwa omulimu e Makerere ayanjula mu January taata omukolo agwagala wuwe maama yazimba omwana omukolo agwagala wuwe omugenyi w'olunaku tugenda kukyaza RPC wa Kempi East Katungwensi ensonga z'obumenyi bw'amateeka omwaka gugwako mu bitundu by'e Nansana eriyo abayisaamu eggaali bino bagenda bimalawo batya agafeeyo tuli ku mbeera eri mu kibuga Kampala abasuubuzi emirimu gitambula gitya yate paaka bali kuki abava mu byalo badda oba nedda byonna mu kyenkya kitandika essaawa 12 okutuuka ku ssaawa 3 ez'okumakya. Ebyassafa bya Ssekukkulu tubitadde mu Miss ne Mr Bukedde sizoni eno ey'okubiri. Tusubwa abaana abalaajana okuyitawo. Nsaba munzikirize neetabe mu mpaka zino. Okukola butaweera kimanyi buli kyawande. Ebinnonogo bijjudde mu kusala empaka zino okuli ne guest judge Father Anthony Musaala lye tukusoosootoledde okuva essaawa 2 okutuuka 3 ez'ekiro ku Bukedde TV1. Mwebale kulaba kyanca omwaka mulamba naddala mu kitundu ekyagafeeyo omwaka ogujja mpozi musuubire ekisinga ate mu lugambo besigayezza temweyibala omwaka ogujja bati bengeyezza mu nsonyi mukama yamanyi nange Dora namala nkujjukiza nti teweerabira funa kadde akako n'akaabo abakubeerawo oba bwewangaala nabo amazaalibwa amalungi agajjudde essanyu n'omwaka omupya ogw'emirembe ate era musigale nga mukyalaba ekyenkya twesunze okuwa ekisinga mu 2023. Merry Christmas and a Happy New Year.
muzaŋŋanda era nga muzanyira nga omusajja omugumyeko. Amannya nze Fibina Bagereka nga mu Nalongo Mukabaawo nkuzanyira nga Nakijjoba omukyalo omuwombeefu omukyalo omulungi. Amannya Bruno Betty muzzukulu wa Mukomandiga mu Nalongo Mukabaawo Kabwagu. Tubaagala nnyo abalabi baffe. Mwebale nnyo okuba nti mutuwagira mulaba Nalongo Mukabaawo okuva Mande paka Lwakusatu. Mwenna abalabi baffe bale tubeebaza mwebale kutulaba abakwano. Mwenna bafaani baffe abanalongo Mukabaawo gayi mwebale mutuwagidde ebbanga ddene mutubeerereddewo. Abaana abali Mitala wa Muyanja ababeera kalinda nga tukatadde ku media nemwe ne mukomentinga Kabwagu nemwogera gayi tubaagala kukamala bukamasi. Tugenda kukola buli kimu. Gano ge mannya agatumibwa abawala mu kika ky'empeewo: Nakiryowa, Nakamya, Namugambe, Nakalinda, Nannunda, Nalubuulwa. Olunaku olw'enkya lindirira amannya amalala agatumibwa abawala mu kika kino. Kulikayo mukumulamuko ate mawulire amalala nga 2 omwezi guno abawanguzi b'empaka z'omulimu asinga mu basinga eziteekebwa Vision Group ekitebe kya Budaaki mu ggwanga KLM Airlines ne Cowdice balangirirwa ne bakwasibwa kavu. Bano baliko bingi bibayiga okuva e Budaaki gye bagenda okulambula nga bawangudde mu mpaka ezasooka. Katugenda kuba tubakutuusaako olabe ky'osobola okuyigamu naawe obeeko ky'okola. Another winner in this position, Kano Dick Bujingo. Kano Dick Bujingo y'omu ku bakwata ekifo ekisooka mu mpaka z'omulimu asinga mu basinga 222. Yatandikawo faamu ne mukyala we mu mwaka gwa 2010 gye baatuma Agdi Dairy Farm nga baagijja mu mannya gaabwe Agnes ne Dick. Agamba nti faamu eno yagitandikawo oluvannyuma lw'okunnyuka amagye ge yamalamu emyaka 23. I retired in civil service by 2008. And by 2014, I became the best farmer in Western Uganda. I got a chance of visiting the Netherlands. Yasooka kulunda nte za nkole nga zino zaali tezimuwa kyayagala n'azitunda n'agulamu ente ekika kya Boran ez'ennyama naye nga kimwetaagisa ettaka eddala lye yali talina. Mu mwaka gwa 2010 yafuna omukugo Dr. Florence Kasirye eyamukolera pulaani ya myaka 5 ng'amulambika bw'alina okutambuzaamu emirimu. Yamutegeeza nti essira lina kuliisa ku nte z'amata era n'atunda ente zonna ez'ennyama ze yalina nga n'okutuusa kati kwatambulira. Mu mwezi gumu yatunda ente 3 ez'ennyama n'agulamu ez'amata 150. Yatunda ente 5 ezaali zitamuwa amata bulungi n'asigaza ente 10 nga zinaagamba zimukoledde. So I put in less, I get good money. For example, even if milk is at 1,000 or it is 800 or 500, me I'm in the business because I inject little compared to what others are injecting in. Agamba nti mu bizinensi eno ky'olina okwegobako bwe bungi n'osigaza omutindo ng'olwo gy'okufunamu. Agamba bino byonna yabitegeera amaze okugenda e Budaaki nayiga ennunda ey'omulembe. Really by going to the Netherlands, it opened my mind, it opened my capacity, it opened my even sharing to the community. Faamu yaabwe esangibwa Kiruhura, kilomita 6 ku luguudo oluva eri Ntonde. Essaawa eno alina ente z'amata 10, ekifo wasomeseza abantu, watereka emmere n'ebirala bingi. So far I have trained 3,000 farmers and about 800 youth, and they are doing well. Some are wage earners, they have been employed. Bujingo yasibagana ne Johnson Basangwa ng'ono mulunzi wa nkoko. Yagamba e Budaaki yeegomba faamu efulumya tray z'amagi 1.5 buli lunaku n'ebiyumba birimu enkoko eziwerera ddala 2,000 ku 2,25. Agamba ng'oggyeko wano mu Uganda abantu bakola ebintu eby'enjawulo, e Budaaki bo bakola kimu omuntu n'afunamu. Twala okwebaza aba Vision Group olw'okumpandikangako buli kiseera n'okukwata stories zange zonna. Ate nebaza famire yange omukyala akoze nnyo ku faamu. Basangwa yatandika Jeka Farm kwalundira enkoko e Bukwenge mu district y'e Kamuli era nga mu kukyusa byalunda yatandika okulunda enkoko ng'azijja Budaaki Butereevu mu 2018. Mukyala we era nga ye manager wa faamu eno Veronica Namusoke annyonnyola engeri gye bakikolamu. Faamu eno eriko enkoko 7,000 ng'etudde ku yiika 16. Emabega twatandika n'enkoko 2
enkoko 5 ne tudda ku 1000 kaakati saawa zino tuli mu nkoko 7,000. Namusoka agambye nti enkoko eziva e Budaaki zibawa amagi mangi ate nga tezimala gakwatibwa ndwadde. Olunaku tuyingiza amagi, agamba amagi ago tugatunda everyday. Esente ze tuyingiza mu week miliyoni 5. Bawadde abavubuka bangi emirimu so nga batunda n'emmere y'enkoko. Abaana tubafunyisa emirimu bakola, abaana betukozesa wano ku faamu baana ba kitundu. Mwebale nnyo emboozi z'abalimi abasinga mu basinga ate bo abatuuze Kayunga bagudde ku mulambo gw'omuvubuka ng'attiddwa mu bukambwe mu kiro ekyaddiridde Ssekukkulu. Atiddwayo mu sitaafu alutwa emyaka 2 ng'omulambo gusangiddwako ekiwundu ku mutwe nga kigambibwa nti abamusi bamukubye ennyondo. Omulambo gusangiddwa mu lukubu lw'ekizime mu zooni ya Central Kayunga nga gugalamye mu kitaba ky'omusaayi. Abatuuze nga bakulembeddwa mu wabakyala Kakyukero Siwano Nalongadija Namubiri batebereza nti omugenzi yandibanga yagudde mu batemo yabadde ava mu kivulo ku Lwabiri olw'omukaaga. Nemuvunula nenga tetumutegeera musanzemu essimu mu nsawo nesobola okukubirako. Tamanyikiddwako wadde naye n'abatuuze abeekaazi bona tebamutegeera naye nga gw'omulimu gw'okumuggyawo guwedde naye ng'abantu mukuume nnyo abaana bammwe. Omwana yazze mu kudigida mu kucakala naye teyazzeeyoka obwedde essimu evugira mu maiti naye nga abantu babulijjo tutya omukwatako. Tetumanyi oba babadde babubbi ng'ayingira mu mayumba oba bamuleese buleesi naffe tetumanyi oba okitegeera kati tetumanyi ayinza okuba nga baleese muleete oba ng'omanyi ng'oli weeyo oba wa mu disitulikiti y'e Kayunga oba wonna wonna ng'omuntu we yakubuzeeko mukubire essimu okunoonyereza poliisi saawa zino yeyina essimu yeyo egimuggyeko. DPC w'e Kayunga Rosette Sikawa ategeeza nti omulambo bagututte mu ggwanika liddwaliro ekkulu e Kayunga abasawo bagwekebejje. Sikawa ategeeza nti omuvubuka asangiddwa nga yabadde engoye nnyayo kireeta ebibuuzo ate nga n'ebisumuluzo yabadde nabyo bingi era nga poliisi egenda kukola okuwuliriza ezuula ekituufu. Naye ng'abadde alabika ng'omukube kubanga omutwe gubadde potose n'ate mu kunoonyereza twasanze ng'abadde ayambadde engoye nga nnya ku mubiri kati ekyo nakyo kiraga nti embeera ze naye ng'omuntu zandibaddeko ekyebuuzo ekyewuunya omuntu ayambala enaku engoye nnya nga muntu wa bulijjo. There are more questions than answers. Ebyo nga libityo Nicholas John Pokayingo abadde agenda okuwasa mu mwezi gw'okubiri y'omu ku bafidde mu kabenje akagudde ekibukuta ku luguudo oluva e Kampala okudda e Masaka olunaku olw'eggulo. Ono abadde mutuuze Kakungulu ekisanga nti Virginia Kempe bakumye olumbe eno gye tusanze mikwano gye nga bagenda e Masaka okuziika ne balaga ennyinki ekitalo olw'okubibwako mukwano gwabwe. Abadde akola ngatto atunga engatto ayigiriza abaana baffe babadde ayigiriza kuno ku kyalo naffe ffennyini abadde atuyigiriza kubanga leather fabrication yaffe badde tennanywera bulungi nga bwe tuba ne kye tulina kye twetaaga okumanya ekisingako tujja gy'ali. Abadde muganda wange mu Kristo tubadde tusaba naye tutambula naye buli wamu tugenda naye. Abatuuze bategeeza nti Kayinga abadde yafulumya dda bajeti ey'embaga yatandika dda okusigabira abantu n'ekyaba kubiwala okufiira mu kabenje. Then okugattibwa babadde bagenda gattibwa Mutundwe mu Gwokusatu nga 5 wa byonna babadde bamaze obikola ng'agenze kutegeeza abamukyalo kulaba bamukyalo kuba embaga yali yakubeera mu gadeni n'agisazaamu n'agamba erina agenda waabwe. Yali yakyala dda nga yali yagenda ejjinja okulaba omukyalo oyo gwe yali yasiima era ng'abadde agenda mukyalo ewa maama kuteekateeka mikolo boogerezeganye ne maama batuuke ku kukkaanya then amala akomewo tutandika otuuza wano meeting ku workshop yaffe okwanjula kubadde kugenda beerawo mu Gwokubiri ennaku z'omwezi nga 25. Sawulo w'okulira nire kyonna kyoli bakusakidde eggulu eno ku Lwabukedde TV. Nabino Agataliikonfuufu. Tulina ebikozesebwa eby'omulembe eby'enjawulo ng'eby'amawoofiisi, eby'omumadiiro, zidayiningi, eby'omu bisenge n'enyekindeketi. Tukyalire ku showroom yaffe eri ku Lubaga Road, Furniture House, Plot 1427. Abadigize bakyekoze mu binu lya Boxing Day bakubye eddubi ne libawulira. Manya n'eddoboozi nze Kibuli Julius Munalo omukabaawo nkuzanyiranga
muzaŋŋanda era nga muzanyiranga omusajja omugumyeko. Amannya nze Fibi Nabagereka nga mu Nalongo Mukabaawo nkuzanyiranga Nakijjoba omukyalo omuwombeefu omukyalo omulungi. Amannya Bruno Betty muzukulu wa Mukomandiga mu Nalongo Mukabaawo Kabwagu. Tubaagala nnyo abalabi baffe. Mwebale nnyo okuba nti mutuwagira mulaba Nalongo Mukabaawo okuva Mande paka Lwakusatu. Mwenna abalabi baffe bale tubeebaza mwebale kutulaba abakwano. Mwenna bafaani baffe abanalongo Mukabaawo gayi mwebale mutuwagidde ebbanga ddene mutubeerereddewo. Abaana abali Mitala wa Muyanja ababeera kalinda nga tukatadde ku media nemwe ne mukomentinga Kabwagu nemwogera gayi tubaagala Kamala Bukamasi. Tugenda kukola buli kimu okulabika nga tukuwa essanyu ku matamago nga tukuwa essanyu kujja ku stress. Tubasuubiza nti omwaka muto ogujja 2023 Nalongo Mukabaawo agenda kukyoka mu style ekika waggulu. Kulo tugendako kuba na buvunaanyizibwa birungi byereere stole ku stole ekinyuma ku kinyuma. Twebaza producer waffe Grace Bayiga. Banange thank you so much. Producer waffe tukwagaliza omwaka omulungi. That is Grace Bayiga. Otubeereddewo nnyo nnyo ng'otuproducinga Nalongo Mukabaawo. Tetuliba ng'okwandolinga fujjo lingi otuwuliddemu naye. Nentwala omukisa guno okwebaza my husband. Banange Juma Kasujja, I love you so much. Be mama wange Mukyala Catherine Nganda nkwagaliza omwaka ogujja ogw'emirembe n'essanyu wamu ne taata wange Julia Munganda. Mama wange omulungi Lucy Kiguli. Tatange omulungi John Kiguli n'omulungi wange Mami Jasmine. Tobia Namuterikate. Ntumira mama wange my kids, my boys. Mama wange Mukyala Catherine Nganda nkwagaliza omwaka ogujja ogw'emirembe n'essanyu wamu ne taata wange Julia Munganda. Mama Brenda nanyini ka kioski kano. Bana tukwagala nnyo bale kukkiriza kuba nti tujja ne tukolera awantu wo. Mwena aboku kamera mwena abadde batumota mu Nalongo Mukabaawo bannange. Samodigo Sifra Jonah Mitala guys we love you so much. Mbagaliza 2023 twesange obanga ndi pilot. Mbagaliza omwaka omupya ogw'emirembe ogujjudde essanyu. Mbeere bulungi. Webbe bukedde basewo bukedde inji naavuye mpita bisa. Buli lwa Sunday sawa 2 ez'ekiro tukutuusaako okusala empaka za Miss ne Miss Bukedde. You take my breath away. Mapenzi yako weza kuona mama. Kale munyumisa mwebale naye sibyetaaga. Nabawe kutuleza wabazadde. Era nga pulogulaamu ekulagiddwa ku Sunday eddamu okulagibwa ku Lwomukaaga wiiki eddako okuva essaawa 11 okutuuka 12 ez'olweggulo. Eno ya Miss Mr. Bukedde Season 2 wano ku Bukedde TV1 TV y'omuntu wa bulijjo. Amanya gange Father Anthony alidde ki musaala ni musaasiridde otyo mu Katuliki nkolera Lubaga nga omuyambi wa Cathedral Administrator. Abooluganda muyogeyoge okutuuka ku lunaku lw'amazaalibwa aga Mukama waffe Yesu Kristu. A very very Merry Christmas. Tulina essanyu lingi okuba nti tulidde sekukulu endala. Kakati abooluganda omwana wazaalibwa mukimanyimu abazadde nti omwana wazaalibwa wabeerawo essanyu lingi. Newandibadde omwana oyo temumanyi kiki kyalibeera. Naye just olw'okuba nti waliwo obulamu obupya obuzze. Omwana oyo asanyusa buli omu ayagala omukwatako, buli omu ayagala omutunuulira, buli amugambe nti tumuwe erinnya ki. Wabeerawo akayisiŋŋanyaawo ng'omwana azaaliddwa. Kakati famire eyo omuzaalibwa omwana eyinza okuba ng'erimu ebizibu. Ng'omwana oyo watuukidde okuzaalibwa asanga ebizibu weebiri mu famire eyo, oba waliwo amabanja oba obutakkaanya ebintu ebifaananako bwe bityo. Kati amazaalibwa ag'omulokozi Yesu kulikayo omukumulamuko mu Agataliikonfuufu amalala buli ng'ennaku z'omwezi 27 omwezi ogwa Desemba. Abooluganda lwa Kadinaali Emmanuel Wamala bakuŋŋaana okwongera okumwebuuzaako n'okumwebalizaako olw'obulamu Katonda bw'amuwadde era ng'olunaku luno olwatandika
mu mwaka gwa 1993 lukuziddwa olwaleero. Kardinaali asabye abantu okuyambagana. Olunaku abooluganda lwa Kardinaali Emmanuel Wamala ku bakuŋŋaanira okwebaza Katonda olw'obulamu bwe lwatumibwa Kardinaali Wamala Day nga lukuzibwa bulinga ennaku z'omwezi 27 maka g'ensambya omwezi ogwa Desemba. Abooluganda bakulembeddwamu ssentebe waabwe era minisitule y'ebyenjigiriza by'amatendekero aga waggulu Dr. Jesse Muyingo ng'alina b'omu maka ge okubadde Mama Rose Muyingo n'abaana baabwe nga batandise na kitambiro kya misa yakikulembeddwamu Reverend Father Bonaventure Waswa Sebyanzi nga yambibwako abasaserodooti abalala batambulidde ku mulamu okugamba nti okunyweza okwagala n'okuyamba abali mu bwetaavu. Okubuulira Father Waswa akwesigamiza ku mutume Yowaana nga mutenderezza olw'obuvumu bwe yayolesa eri eddiini nga abasabye okumuyigirako nga n'olunaku alwogeddeko ng'olw'enkizo mu kunyweza okwagalana. Era Kardinaali naffe n'atugamba nti okwagala okwo kwongera okutunyweza kutukulembere buli omu ng'alumirwa munne bw'obaako ky'osobola okukolera ku munno. Omwana yeetaaga amaze ekibiina ekyomusanvu wajalaga mu senior olina gy'osobola okumugatta, amaze yunivasite anoonya mulimo, olina connection zonna z'olina, tuyambagane. Mu mmisa eno Kardinaali mwayingiriza mu kisibo kya Kristo muzzukulu wa minisita Muyingo nga ye John Chrysostom Katumba Wamala ng'azaalibwa mutabani we Joseph Sekiziivu ne mukyala we Lizi Kalungi. Kardinaali yaniriza abazzukulu n'abasiima okujjumbira enteekateeka eno ate n'abasaba bulijjo okwagaliza bannaabwe ebirungi n'okuyambagana. Buli omu mummwe ayagalizenga munne ebirungi era akole kyonna kyasobola ekiri mu busobozi bwe okulaba nga munne atuukiriza ekirooto kye obulamu. Minisita Muyingo ayozayozezza abooluganda n'abazzukulu okutuuka ku lunaku luno n'abakulisa ebirwadde bibiri ebyazingako eggwanga lino gye buvuddeko, kyokka basabye okwongera okugoberera amateeka g'ebyobulamu baleme gasuula muguluka. Ministry ya Health yagaa nti COVID akyaliwo naffe, naye tubuulire ekyokukola. Amiina. Ebigambo ebyo tubitwale nga bintu bikulu aye tubitambulireko. Yeebazizza Katonda olw'obulamu bwa Kardinaali era nga mwenyumirizaamu olw'okubeera ettaala mu famire yaabwe ate ekyokulabirako ekirungi. Era twongera okusabira Omukama akutuwe obeere mulamu, atwongereho n'emyaka emirala mingi ddala. Tukimanyi Kardinaali otusabira bulijjo y'ensonga kituki kye tuli. Twagala okwebazeera emirimu gyo okubeera nti wagenda mu maaso n'okola emirimu gya Katonda n'ogatta n'omuzukulu bannange ekyo si kikulu nnyo essaawa eno. Alabudde bannayuganda ku nsaasaanya. Twasente situzoonoonaamu tetuzidiibuuda, tuzikwate bulungi ate tuzikole n'amaanyi nga Kardinaali bw'atusomesa bulijjo. Oluvannyuma Katumba ne bazadde be ssaako ne bajjajja be ne Kardinaali basaze keeki gye bagabudde abantu. Ate waliwo maama alajana olwabba okuwola ssente akadde kamu n'emitwalo 9 ewa Manerenda n'asingayo poloti kubabeera n'abaana. Ono asabye abo obuyinza okumuyamba kubabba nti yassa omukono ku ndagaano ewayo poloti eno alina obukosefu ku mutwe. Mama w'abaana 7 nga mutuze ku kyalo Nabuti mu disitulikiti y'e Mukoka asobeddwa. Ssaalongo we Sseruwooza Henry we yeewoza ensimbi okuva ku Manerenda ategerekese nga kyobe musiraamu era nga neiba waabwe akakadde kamu n'emitwalo 4 wabula bwe zaamulemye okusasula n'awa Ssaalongo emitwalo emirala 5 n'amusendasenda amuwa endagaano ya poloti omuli n'amaka gaabwe era teyakoma okwo n'amulagira okuwandiika n'endagaano ng'esoma nti amuguzizza poloti ku kakadde kamu emitwalo 9. N'amugamba nti ayagala amuwa emitwalo 5 agongere kakadde ke yali amuwadde baze nakkiriza olw'okuba nti obwongo bufu ettaka n'aba nga alitunze ku $1.5 million nga ligenda okuzaala emitwalo 4 kwe kuwera emitwalo $1.5 million
mu emitwalo 9. Maama ono era akukoloma olw'amanirenda okukola endagaano ne bba gw'amanyi obulungi nti alina obukosefu ku mutwe. Ndi mukazi munaku nga bwemundaba, omulimu gwenkola nsiika muwogo, nsoloza siringisi 10,000. Nsonze sente z'omusajja ziganya okuwera. Alaajanidde ab'obuyinza ne bannamateeka okuvayo bamuyambe kubanga poloti eno ensimbi ezagigula yazisondanga ne bba nga talina wakudda n'abaana be. Munyambe bannamateeka, mwenna abampulira, mwenna abandaba, munkwatireko ndi mukazi munaku. Sina wakulaga. Saalongo Serowooza akakasizza nti kituufu endagaano ya poloti yagikwasa Manerenda era n'akola n'endagaano kubanga ssente ze yeewola zaamulemerera. Nze nemba nga sirina kufuna busobozi busobola kuloonya sente ng'amanyi agenda alina we gaali. Asabye abazirakisa okumusondera ku nsimbi Manerenda ze yamuwola azimusasula asobole okusigaza poloti y'abaana. Talina bitwala wabula kyenjagala kuyambi bonna obw'ettaka lyange okudda n'okujjanja bulumbu olunuma. Abatuuze be twogedde nabo bagamba nti kituufu Manerenda ono yawola Saalongo ensimbi wabula mukyala we kyalina okukola kwe kusasula ensimbi zinaddizibwe poloti. Ayagala ssente tayagala kutwala wantu wali. Nze nandisabye Naalongo ng'omuntu yeegayirire musiraamu amugaye empaayo akaseera gwe kati ndeete ssente mulundi gumu. Manerenda Kyobe ku lukomo lwa Simo yeeganye ekyokuwola omusajja ono ensimbi ng'agamba nti baamuguza ne bamuwa n'endagaano gye baagulirako poloti eyo. Ate abamu ku balumba nannyini essomero lya Brethren College lyagonja erisangibwa Matuga mu disitulikiti y'e Wakiso ne bamukuba bakwatiddwa ne basimbibwa mu kkooti. Babasomedde omusango gw'okukuba n'okutuusa obuvune obw'amaanyi ku muntu. Abakwata abaana kuliko Ibrahim Juko, Asman Mutoto, Nalubega Gerardine ne Mawanda Henry nga bano basimbiddwa mu maaso g'omulamuzi Nakibinge ya Beka Latif ng'emisango gibasomedde omuwabi wa gavumenti n'abategeeza nti fayiro yaabwe ekyekenneenyezebwa poliisi era n'abalagira okudda mu kkooti ng'ennaku mwezi 6 January w'omwaka ogujja. Era omulamuzi n'atuwa okudda ng'ennaku z'omwezi 6 January okulaba fayiro w'eneba etuuse okunoonyereza kwa poliisi. Bino byonna okubaawo kyava ku nkayana ku bwannannyini bw'essomero lino nga buli ludda lugamba lyalwo nga bwe tuze tukulaga mu mawulire gaffe. Johnson Mugerwa omu ku bwakubwa agamba nti ye nannyini ssomero yeebaziza gavumenti olw'amaanyi geetadde mu musango gwe. Neneebaza gavumenti nti ekoze kyonna ekisoboka okulaba nti eteekawo obwenkanya era ne bakola kyonna ekisoboka okulaba nti abantu abali mu musango guno bakwatibwa. Wamala Kaaya nga naye yakubibwa asabye amateeka okulamula abantu bano. Tulinda kkooti esalewo tubuulire lwaki baatukuba. David Musekalyankolo ne Joseph Settimba be bakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV. Gange Father Anthony alidde ki musaala ni musaasiridde otyo mu Katuliki nkolera Lubaga nga omuyambi wa Cathedral Administrator. Abooluganda muyogeyoge okutuuka ku lunaku lw'amazaalibwa aga Mukama waffe Yesu Kristu. A very very Merry Christmas. Tulina essanyu lingi okuba nti tulidde sekukulu endala. Kakati abooluganda omwana wazaalibwa mukimanyimu abazadde nti omwana wazaalibwa wabeerawo essanyu lingi. Newandibadde omwana oyo temumanyi kiki kyalibeera. Naye just olw'okuba nti waliwo obulamu obupya obuzze, omwana oyo asanyusa buli omu. Buli omu ayagala omukwatako, buli omu ayagala omutunuulira, buli amuga nti tumuwe linnya ki. Wabeerawo akayisiŋŋanyaawo ng'omwana azaaliddwa. Kaakati famire eyo omuzaalibwa omwana eyinza okuba ng'erimu ebizibu, ng'omwana oyo waatuukidde okuzaalibwa asanga ebizibu weebiri mu famire eyo, oba waliwo amabanja oba obutakkaanya, ebintu ebifaananako bwe bityo. Kati amazaalibwa
ag'omulokozi Yesu Kristo 2022 omwaka ogw'2022 Yesu atuzaaliddwa naye embeera gye tulimu mu Uganda eyinza okuba buli omu amanye embeera gy'alimu naye abantu abasinga bawulira nga banyigiriziddwa ebintu ebitali bimu. Twakava mu lockdown eza covid ate ne Ebola naye wajjidde. Bambi abantu b'emityana eyo babadde mu lockdown bakabaggulawo naye nalaba juzi ku media nga basanyufu just okuba nti babasumuludde. Tulaba emiwendo gy'ebintu emiwendo girinnye just mu mwaka guno emiwendo gyekubisizaamu oba emirundi oba ebiri oba esatu. Abantu tebamanyi kyakukola kubanga emisaala gyo tegyongezeddwa naye ate ebbeeyi y'ebintu eyongezeddwa. Nzijukira Christmas emu nga ndi muto nga taata akyaliwo ewaffe e Ruteete. Ku lunaku olwo twafuna ebirabo, si kyajjukira byava luddawa naye twafuna ebirabo. Ate nga ku Christmas enda twali tulya buli mmere nga tetufuna nnyo birabo. Naye nzijukira Christmas emu we twali awaka ne batuwa ebirabo. N'ebirabo si kyabijjukira naye nzijukira nti twaweebwa ebintu ne tusanyuka era buli wenkyuke nti oba baatuwa biki. Naye nga yali Christmas ya ssanyu era nzijukira essanyu eryo. So omanyi Christmas ereeta essanyu naye essanyu tuleme kulirooleza mu bintu obuntu. Waliwo essanyu erijja mu ggwe ng'omuntu alina kyakuwadde. So nze ndowooza nti Christmas eyo wenzijukira ebyampeebwa kimpa essanyu. Yesu ali wamu naffe, omwana wa Katonda atuzaaliddwa. Wish you Merry Christmas and Happy New Year. Tubagaliza sekokulu ey'essanyu n'omwaka omujja gubabeere gwa mirembe. Onandewo Bukedde TV, Bukedde TV, TV yange gyembeerako mbagaliza sekokulu ey'essanyu n'omwaka omujja abakozi ba New Vision gubabeerere gwa mirembe. Onandewo yes man yenze mugana mweriri pazo olunabe abalabi ba Bukedde TV #1 TV New Vision entire family yonna n'abawagizi baliri pazo olunabe mbagaliza omwaka omujja ne Christmas ennungi ey'emirembe. Muvuge bulungi, mudigide bulungi, mweyagale n'abantu bammwe kye tuyinza okubagamba kubanga obulamu kyabbeeyi bw'oba owakana bubuuze nze nzimanya. Webale kubeera naffe nga tweyongerayo n'amalala namungi w'omuntu yeye mu kivulo kya Boxing Day kya tondeko ekiwatule kyateekeddwa omuyimbi Moses Sali amanyiddwa nga Bebe Cool. Ekivulo kino kibadde kivujjirwa amakampuni ag'enjawulo okuli ne Vision Group nga yetwala ne Bukedde Family. Ekivulo kya tondeko ekiwatule kiteekebwa ngenda kusomeza 26 omwezi ogwa Desemba buli mwaka kyazze mu mwaka guno olubalama emyaka ebiri ng'eggwanga lyawera ebivulo ekirwadde kya covid. Omulundi guno okwawukanako n'emirundi emirala ekivulu kibadde mu kifo awali emiti mu Kiwatu Recreation Center. Abantu beeye mu kifo kino nga kyonna kyajjudde nga tulina woyisa kigere. Abayimbi ab'enjawulo ku David Lutalo, Zex Birangirangi, Kapakad Eddie Kenzo, Wizo ne Jose Camillo n'abalala bakubye abantu emiziki.
Pastor Wilson Bugembe amaliza okuyimba ye n'asabira abantu ekiwatule bayigire 2023 n'emikisa. Mwenna mbasabira omukisa buli atakwatanga mu miliyoni emu oba 10 mwaka ogw'enjozi kwata. Bebe kuli yalinye ku stage n'akuba abantu emiziki wakati musanyusa abaana abakola obukolomoni. Yayise mutabani we Hendrix naye yalinye ku stage n'amwaniriza. Bekuliaze mukuba abantu emiziki nga wano yebaziza abantu olw'okujja ne bamuwagira mu kiseera kino ng'ate akasente kabeekubya mpi. Bebe yayise muwala we biyeta n'akubira abantu pye naye yabakyamudde. Mulimu abadigizi beye mu Uganda Wildlife Center entebe mu kivule ky'ennaku ebbiri ekya festival season Masannali kyateekeddwa omukozi wa Bukedde Simon Maseruka amanyiddwa ng'omunene w'omu kibuga. Obwedde abatuuka nga balambula ebisolo nga balina n'abaana baabatwala okugatta abalala mu byesuubo. Ina ebyokulima n'amakulu apasiro kino Bugembe Big Eye Big for Mike n'abalala bangi bakyamudde abadigize. Maseruka yategese ekivulu yebaziza abantu abamubeeredde okusena n'abantu abazze mu bonje. Sijja kugaana beebaza mwenna batodde ekikumi kyammwe mwenna basobodde okubanga mukola show eno ani festive season Masannali okubeera successful. Joseph Setimba ne Douglas Tasikamya bebakusakidde eggulu eno ku Bukedde TV. Mu ngeri emu abeeko byokwerinda bakasizza nti bijja kubeera ggulugulu mu kivulu ekinaabeera mu Lubiri Emmengo ekimalako omwaka omukadde n'okwaniriza omujja ekyenkuuka Vimba. Adumira poliisi mu Kampala n'Emirano Stephen Tanuyi abyogedde alambula Olubiri. Enteekateeka z'enkuuka y'omwaka guno Vimba zeeyongeddemu ebbugumu oluvannyuma lw'abateesiteesa abakulu ab'ekivvulu kino abaluba events abakulembeddwa mu lubu lwa Moses okusinkana ab'ebyokwerinda abakulembeddwamu omuduumizi wa poliisi mu Kampala n'Emirano Stephen Tanuyi basoose mu kafuba akatakiriziddwamu bannamawulire kyokka oluvannyuma bannyonnyodde ebituukiddwako mu nsisinkano eno. Okusinziira ku Tanuyi bakunyweza ebyokwerinda munda n'ebifo byonna ebyetoolodde Olubiri okakasa nti abantu ba Kabaka basanyuka bulungi. Tuli bategefu wano tumaze kutuula tusazeewo ati security ejja kubeera wano ggulugulu. Alabudde abakozi b'effujjo n'abenyi b'amateeka n'asaba abantu obutajja na migugu. Omuntu ajja wano tajja n'emugugu. Mugugu kukola ki? Oba omanyi nti ojja kukola ffujjo wano tojja. Don't come because we have already arranged for them. Oluvannyuma bano balambudde Olubiri lwonna n'emiryango abantu mwe banaayita okuyingira okuli n'egy'abakungu ba Ssaabasajja Kabaka. Waba nga waliwo ambulance eyitawo waba nga waliwo ekiyitawo either esobola okuyitira wano we beeyagala kudda eno oba esobola okuyitira ku main gate. Okusinziira ku Moses Lubulwa akulira Luba events enteekateeka ziri mu geya ku mulundi guno abantu ba Kabaka babateekeddeteekedde mu ngeri ey'enjawulo. Nga bwe mugirabye ground bwekyuse abantu engeri gye bagenda okweyagalamu stage gye tugitadde tugenda teekako screen gagadde ate enkyukakyuka zituuse kubanga stage leero etunudde walala okuva ku bwetunula bulijjo. Agambye nti bakolaganye bulungi n'ab'ebyokwerinda nga be banaakwata nga bakola effujjo babateereddewo obuduukulu mu Lubiri mwennyini. Ti omuntu akwatibwa agenda kuyingirawo ekkomera mu bwangu awo
okulaba nga bamutwala. So buli ajja yenna ng'osina ky'osuubira kyonna security emaze okutegeka buli kimu, emaze okuleeta command center yaayo. Okusinziira ku luba bakolaganye n'aba MTN ne bateerayo abantu emirongooti okunyweza network okakasa nti abantu babeera ku mikutu emigatta abantu wakati mu kunyumirwa endongo. So buli muntu yenna ng'oyina essimu ya MTN ogenda kuba ng'oyina network ng'esalizaawo, ogenda kuba osobola kuba ekifaananyi no kisindikirawo essaawa ezaabeeka n'obagamba kakati eno yenkuuka. Ayogedde bw'ati ku ssente abantu ze banasasula okuyingira okuli ne ba VIP be bateekeddeteekedde mu ngeri y'ekikungu era n'akunga abantu okubeerayo mu bungi. Okuyingira bw'oba ng'olina omulongo bw'otunula ku munno nga mufaanagana 15,000. Bw'obanga bweweepima ozito woowulira amaanyi toyina bulungi tukutegedde wogenda okubeera 15,000. Abasajja ba Kabaka abakadde okaddiye 15,000. Buli muyimbi yenna gw'omanyi eyo si ye issue kati. Nze Ismail Nsubuga ku lwa Bukedde TV. Kale ate yo omusumba w'ekkanisa ya Christian Life Church Bwayise Jackson Senyonga yennyamidde olw'ebikolwa eby'obumenyi bw'amateeka ebibadde mu 2022 n'asaba Bannayuganda bikome omwaka guno. Abadde mu lukuŋŋaana lw'Abamawulire ng'awa obubaka bw'omwaka guno n'okweteekera okusaba okuyingira 2023. Pastor Jackson Senyonga wa Christian Life Church ezangibwe Makirire Kavula avumiridde ebikolwa ebyeko ebyetese 2022 okulyetemo okuwamba abantu ekisaddaaka abaana n'abaana abato okuyingizibwa mu bikolwa ebyekirekera. Uganda tulina okukuŋŋaana okusaba Katonda nga ddala omwaka guno gutandika ogwa 2023 kubanga twetaaga obukuumi mu Uganda, twetaaga okutebenkera mu Uganda, twetaaga n'okusabira abaana baffe. Agumiza Bannayuganda babeere n'essuubi eddamu nga tuyingira 2023. Bino Senyonga abyogedde mu Amawulire ku nteekateeka z'okusaba okufundikira omwaka 2022 n'okuyingira 2023. Ategeeza nti omwaka guno gubadde mu bikolwa ebyeko bingi ensonga lwaki Bannayuganda bateekwa okwaniriza omwaka ogujja n'okusaba. Tulina okusabira baganda baffe, bannyinaffe, Bannayuganda bannaffe n'abaana baffe mu mwaka 2023 baleme okugendera mu ebyo ebigenda mu maaso ate n'okutokomokera mu bana abakwata abaana n'ebirala bwe bityo. Ategeeza nti omwaka 2023 tugenda kubeera mwaka gwa buwanguzi nga Bannayuganda okunyikira okukola basobole okwegobako obwavu. Iyo omusumba w'ekkanisa Christian Focus Center David Kigana z'abasumba okubya enjawukana baba bakuulya ekigambo kya Katonda. Ekkanisa tugikwata tugiddize nannyiniyo. Ebyokulwana byo binaakoma, ebyokuwawulana binga binaakoma. Ebimu byeteekeddwa okukola. Tusitule ekkanisa tugiddize nannyiniyo. Eyo kkanisa erekerawo okuba nti yaffe. Abadde ku ngulu gateekeddwa Bishop Patrick Musoko wa Redeemed of the Lord Evangelist Church esangibwa Makirwa abadde yeebaza Katonda olw'okubuvunaanyizibwa obw'okulabirira ekibiina kya National Fellowship of Born Again Pentecostal Churches mu bitundu bya Kampala. Aze abasumba okudde okutunula ekkanisa entuufu n'atongoza nkatabo akawandikiddwa Bishop Musoke. I take ntwala ekitiibwa kino kaakano kennyini mu ngeri enjawulo to declare this book launched. Okulangirira ekitabo kino nti kitongozeddwa. Yamusoke yeebazizza abasumba olw'okumusaamu obwesige. Okulonda kwali peaceful era nga tuli wano okuwera era n'okulaga bwe tugenda okuweereza ekkanisa n'eggwanga kubanga tukkiriza nti ekkanisa awamu ne gavumenti their partners bamukwano mu nkulaakulana. Yemeya w'ekkapu Emmanuel Sserungi yasabye abalokole okwenyigira emirimu gy'obukulembeze. Obanga Sserungi yasobola okutwala obwa meeya Kawe. If Sserungi was able to take the mayorship of Kawe, when Kawepe had a record that it was impossible. N'abaana b'okungulu basanyusa oluvala abazirakisa okuwadduukira n'ebintu bayite mu nnaku zino. Omukolo gubadde mu maka ga ssentebe wa Bwanika Zone mu Kisenyi. Ebintu byabalirwa Vincent Mugula yaliko omwana ow'oku luguudo agambye nti abaana bano embeera gye balimu agimanyi bulungi kuba yagiyitamu. Naliko ku bbala kwe banzija so bwe nzijukiramu nze Christmas ya 2006 gwe mwaka Christmas gye sigenda kwerabira nti ekifi ky'enkoko kye nalya nakijja mabega wa Uhuru restaurant waliwo kaseva plate mudastibini nga basuddeyo eyo.
ametogera bategeeza tijiro kibakuze bulungi. Twanywedde soda, mmere, nyama byonna weebiri teri agamba nobody say. Baza buli akitaddemu omukono kuba boyi leero tubadde tetulina ssuubi. Emmere tuleese omufumbi yennyini alina ne certificate najja n'afumba emmere eno ffenna ne tulyako. Nga tukyali mu biseera eby'eggandaalo tukwagaliza bulijjo okulaba ekyenkya ate okinyumirwe munnange nno kikuyise bulungi mu ggandaalo bingi bye tuteekateeka ebyo ebikubeezaawo ng'oli musanyufu ate ng'oli mumanyi mu bye tulina enkyaleero kakaawa omuwala agenda okwanjula asobeddwa kitaawe yabaleka mu muzigo ku myaka 10 maama ne bakojja be bazze batoba nabo bana yatikkiddwa ne bamuwa omulimu e Makerere ayanjula mu January taata omukolo agwagala wuwe maama yazimba omwana omukolo agwagala wuwe omugenyi w'olunaku tugenda kukyaza RPC wa Kempi East Katungwensi ensonga z'obumenyi bw'amateeka omwaka guggwako mu bitundu by'e Nansana eriyo abayisaamu eggaali bino bagenda bimalawo batya agafeeyo tuli ku mbeera eri mu kibuga Kampala abasuubuzi emirimu gitambula gitya yate paaka bali kuki abava mu byalo badda oba nedda byonna mu kyenkya kitandika essaawa 12 okutuuka ku ssaawa 3 ez'okumakya. Ebyasaba bya Ssekukkulu tubitadde mu miss. Webale kubeera naffe wadde nga katubagiro k'ebyenfuna kakosezza abantu abamu tekirobedde bangi kwedigirira ku Boxing Day. Abadigize okuva mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo biri ku kifo ekya Sandbeach Nabugabo okulya obulamu ku Boxing Day bangi olunaku balumaze kubatirabula amazina n'abandi banyumirwa eddobi. Tuli eno ku Sandbeach Nabugabo bwekyobamanya nga 26 Desemba tubeera Nabugabo nga kikutte faya nga tukiringa abatalina ssente mwabamanyi. Abanyumiddwa abayimbi okuli Eddie Kenzo abavubuka ba Betusi Starboard Atolo Mad Tiger n'abalala. Nze tangazo wange kiri kimu Sirabya omulundi guno Mugagamani Kasoze yabadde omukisa abayimbi abato okuyimbira ku stage emu n'abanene. Kasoze agamba nti yakisuza nti abayimbi abato balina ebitone y'okusanyusa abantu. Okusanyukiramu tulina abaana bangi abalina ebitone by'okuyimba naddala mu Masaka muno nga balina n'ennyimba zaabwe z'amakulu naye nga situfuna mukisa kubanga tusobola okulaba ebitone byabwe. Ategeeza nti okuva yatandika okujja abayimbi yajjayo Eddie Kenzo Jose Mbiki n'abalala kati awanise bendera. Sandbeach eno erina abantu bangi bejjeemu nga tubajjemu abo abaana. Bavubuka abakozi b'effujja abatera okutawanyisa abakazi mu mazzi omulundi guno balemeseddwa byokwerinda. Abadigize bagenze mbungi ku Freedom City mu nnungu ya Boxing Day. Ekifo kyakwatidde abadigize era abasusibwa abaana bato obwedde abazina ne baweebwa ebirabo. Abayimbi abamanyi basanyusiza abadigize okwabadde Vidani yalinnya ku stage abadigize ne bawanika obutebe. Ye Dax Katelo alinya ku stage abaana ne bamuyiikira ne babinuka amasejjere. Mwongeremu abadigize mu municipal n'aka babinuse masejjere nga abavubuka bana bitone abegattye mu kibiina kya Sabasaba boolesa ebitone.
mu ngeri y'okubazaamu amaanyi kyerabiddwa ku nabimbi ab'amaanyi okuli ajaluna mu biro wire mukabere mutabani we ne Ssenga Justin Nantume. Essale n'egenda eri abaami baffe nti mutuwongeze ku ssente z'akameeza muleka ntono. Yembi yabendaka Paul Mugambe yaddukira avuka bannakadde kamo ng'entandikwa. Sabasaba bameka bagira sabasaba n'abadigize beeyiye mu bonje Kavumbali Christian Center okusanyusibwa abayembe era mu kubadigize bakyankalanye olwalomyo Hasani Nduga okuyiwa mu luyimba lwe olwamweyana. Abayimbi abalala abanyiiko abadde kushimba kalonje Palaso wamu ne King Saha. Okubasanyusa kugenda mu maaso waliwo abadde bawalampya ettabi ne limenyeka ne ligwira abadigize. N'abakozi b'olupapula lwa Bukedde bategese akabaga akamalako omwaka wakati mu kusanyusibwa bano Babatenderezza olw'ebyo bakoze mu mwaka guno. Essanyu libuganya abakozi b'olupapula lwa Bukedde mu kabaga k'abakozi akagalawo omwaka n'okwaniriza omujja akabadde ku Black and White Lounge ku Centenary Park. Ahmed Mukibi atuukirwako amawulire mu lupapula lwa Bukedde asiimye abakozi olw'omulimu gwe bakoze okuweereza bannayuganda. Desike obuzibu era bwe bamusazeewo nti tejja kutambula kitambula naye beebaza tumasaba wetambule era manyi omwaka okujja tubyalimu esatu naye tugenda kubeera bayitirivu nnyo. Richard Kayira Saalongo akulira Bukedde TV yeebazizza abasasi b'amawulire olw'amaanyi ge bassaamu okukola emirimu kubanga be bayimirizaawo kampuni. Mu ngeri y'enjawulo n'okubeebaza mmwe bafuul soldiers mumutuyimirizaawo mumuwaniridde Bukedde temujjangu okwo ongere mubongezi maanyi entikko naye tugiyise. Ate omukuŋŋaanya w'olupapula lwa Bukedde Mike Mukasa Sebowa yeebazizza abakozi olw'okubeera obumu n'abasaba okukozesa amaanyi n'obumu okukumira Bukedde ku ntikko. Ekirwanyi kisigale kyamaanyi bwekiba ekyamaanyi naffe okubeera bati olw'amaanyi. Semeyi Wesalya atuukirwako amawulire ku Urban TV asiimye enkolagana ennungi eriwo wakati w'abakulu n'abakozi. Natunula ku lisiti ekintu kyenneewuunya nalabako abaddukanya Bukedde nga be bamu ku basoose okufuyikira mu pate. Abadde omugenyi omukulu ku mukolo guno Albert Ssenyonga director wa kampuni y'ettaka eya Big Clara Property Services asiimye Bukedde olw'okolagana nabo era n'awa abakozi amagezi okussaawo obulimu obutonotono ebbali kyongere ku nnyingiza yaabwe. Kyokka ate era omuntu anaaba omulungi taba mulungi kusabiriza okufuuka miliyoni 10 ng'olina akamu tekisobola okubaawo omwezi mukaaga kuleka ngaerobyebubi nti muntu n'okwerekereza obukyakazi obuyitiridde nabosebera. Ku mukolo guno era wabaddewo okulonda Nalulungi ne Sserulungi era kugenza okuggwa nga Edith Namayanja awangudde ekya Nalungi ate n'Uwambaziira n'awangula ekya Sserulungi. David Tamale yakusakidde eggule lino ku Bukedde TV. Kale mugemizanyo ya Sinasa awangudde emmotoka z'empaka ez'akafubutuko ezigaddewo kalenda y'omwaka guno. Mike Mukula Junior amalidde mu kifo kyakubiri ekimuyambye okuwangula engule y'omwaka guno.
Champion w'engule y'eggwanga ya NRC mu mwaka ogwa 2019 yasinna empaka ez'akafubutuko eza lawundi esembayo ku ngule y'eggwanga ya National Sprint Championship. Busiika yaziwangulidde emmotoka y'empya ekika kya Ford Fiesta R5 MK2. Yalese abagizi baazo nga bamutenda olw'obukodyo obwedda bw'ayolesa ng'abadde yasemba okuvuga empaka z'eggwanga mu za Power of Africa ezaali e Mukono ne Lugazi. Bwe yali anoonya obubonero ku ngule ya Afirika, ono yazivugidde eddakiika 3 ne sekonda 3.5 nga Mike Mukula Junior yazivugidde eddakiika 3 ne sekonda 4. Okumalira mu kyokubiri nga Omar Mayanje yakutte kyakusatu. Ronald Sebuguzi yakutte kyakunange emmotoka 38 ze zaavuganyiza mu mpaka zino. Yasinna Sera yeetabye ne mu mpaka ez'okulwanira Bajaj Boxer ze yawangudde nga tewali amuwadde buzibu. As you've seen that we had both dry runs and wet runs. We've learned a lot in the car. It's also a great experience in tarmac. We know what the car is able to do, yet we are still very far in learning with the car. It's a different car for us, and we keep on learning as we've been doing slowly and getting to where we need to be. Ibrahim Lubega Pasua yawangudde omutendera gwa two-wheel drive nga gwe gw'emmotoka esikira ku mipiira ebiri wadde nga entambi yazimazeeko, nga ye champion waazo n'obubonero 7-2. Muhammad Bwete yawangudde ez'abayiga eza Sarasi n'obubonero 6-8 nga Julius Semmambo yakutte kyakubiri. Abawagizi bange bonna gye bali bakakasa nti omwaka okujja tukomawo ng'ate tuli b'amaanyi nnyo, kubanga tugenda kuddamu tufumbe moroka yaffe eno tulabe ate ekigivaamu nga bwe tuleeta ne moroka endala. Wabula Mike Mukula Junior ye champion w'omwaka guno ku ngule y'eggwanga ey'empaka zino ez'akafubutuko ng'okumalira mu kifo ekyokubiri. Ebusiika kyamuyambye okumalako ng'akulembedde n'obubonero 45 ng'emmotoka z'empaka ziwedde oluvannyuma abavuzi ba ddigi baasanyusizza abagizi n'obukodyo obw'enjawulo. Ate Moses Golola kasiza omutendesi we Amuzakeya amanyiddwa ennyo nga General Fungu titamusobola mu muzannyo ogw'ensambagere. Ng'olulwana lw'ensambagere wakati wa Moses Golola ne Hamza Keya amanyiddwa ennyo nga Fungu terunabaawo kwa Kamwese Shopping Mall eky'ebandu wasosewo finals empaka z'ebikonde ebitegekebwa ekibiina ky'ebikonde mu ggwanga eza UBF Champions League. Wabula ng'olulwana lwa Moses Golola ne Fungu lunaatera okutandika ate waasosewo akavuyo akaabadde mu bawagizi b'ebikonde nga bawakanya ennamula y'abalamuzi abaabadde balamula olulwana lwa Zebra Senyange Junior ne Muzamiru Semuddu. Abawagizi ba Semuddu baabadde balinze kulangira muntu waabwe ng'omuwanguzi w'obuzito bwa kilo 7.1 olw'ebikonde obwedda byafukirira Senyange. Wabula wano kyababuuseeko ate abalamuzi nga bakulembeddwamu Antonio Stephen akiga okulangira Senyange ng'omuwanguzi. Akavuyo nga kawedde olwana lw'ensambagere wakati wa Moses Golola ne Fungu lwatandise nga buli omu awera kuwummuza munne. Tugenda mu layini bazanya 5 dakika 2. Olwana lwagenze okuggwa nga Moses Golola luwangudde ku bubonero ekyalese General Fungu nga tamatidde. And the winner of split for decision is red corner. Kukubaganye babadde basobola okugimpa oba okugimuwa kati omukisa gukutte ye. Muzannyo gubadde bulungi era Fungu mugumu ssebo
kubanga obwedda amanyi tajja kumako naye omusajja mulumbisizza naye nga mugumu. Omusajja mukubye kuva ku lawundi esooka paka ku lawundi ey'okubiri, naye musajja mulwanyi mulungi. Kyenjagala omugamba taggwamu maanyi, yeeyongere okuzannya kubanga ffe twagala kati tuli kulwana kusembayo. Yo enkuba eremesezza olwana lw'ebikonde wakati wa Munnayuganda Akasima Ouma ne Munnakenya Lighton Okwil okubaawo e Lugogo. Abategesi b'olulwana lwa Munnayuganda Akasima Ouma ne Munnakenya Lighton Okwil olwatumiddwa Rambo in Kampala mu kisaawe kya cricket Oval e Lugogo baabadde bategese ennwana 13 ezisooka ng'olulwana olukulu terunnaba. Wabula ku nnwana 13 baasobodde okuzanyako ennwana 6 zokka olw'abazanyi abasinga okugaana okujja mu migwa olw'ensonga ez'enjawulo ezabadde zeekuusa ku by'ensimbi. Pulezidenti w'ekibiina kya National Unity Platform Robert Kyagulanyi Ssentamu amanyiddwa nnyo nga Bobi Wine omu ku bawagizi ababadde bazze okulaba ku nnwana zino. Oluvannyuma nga ziweranga ssaawa 10 ez'amakya ga leero Kasima Ouma ayingidde emigwa olwo n'atandika okuwaga. Wabula Munnakenya Okwil abadde tannayingira migwa ataawa ekire ky'enkuba wekitandikidde ekitataganyiza buli kimu n'okutuusa okulemesa olulwana lwa Kasima Ouma ne Munnakenya Okwil okubaawo. Guno gugenda kubeera mulundi gwa Kasima Ouma ogubadde gugenda okusooka okulwanirako awaka ebikonde by'ensimbi wadde nga olulwana terubadde lwa musipi. Wow, agaleero wetugafundikidde agasinga ojja kwekwata olupapula luno lwongera okulambulira amawulire ag'enjawulo okuva mu bitundu by'eggwanga n'ebweru w'eggwanga. Nze Kuteesa Jujuya Muzi ne Membo mulungi tukwagaliza ekiseera ekirungi. Weerawo.